Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Abenzikiriza ndala, praise God. You are most welcome on my YouTube channel, Shifa the Hostela. Kindly subscribe, like, comment, even share my videos to your friends. Mujie pale kuje mutusake ngalo. Kanswente alhamdulillah jitambula bulungi. Nsaba Allah bateremu wangu. Bule mwangu angoize antela mmalire ebita gobye. Allahumma amina. Olunaku lwa nzize n'ekibuuzo. Kyebuuzibwa nti kadama kivumo oba ekigambo kino kinyiza bangi, nkyemanyi kikyayisiza n'abantu bangi ab'emikwano bakyawaganye olw'ekigambo kadama. Nze nno ngenda kugambawo nti waba kirabanga ekivumo oba ng'omuntu akikuyita yakimanyi ng'ekivumo, please take it easy. Why? Kadama gwe mulimo gwo. By the way, ekigambo kino kadama, ekigambo kino kiri mu Luwalabu. Kiri mu Luwalabu, mu Luzungu ekitegeeza servant. Mu Luganda ekitegeeza omuweereza. Lwakuba abantu twakifuna oba bubi kuba nange by the way mu kusooka kyalinga kinyiiza naye ne mmala ne ŋŋamba why, lwaki nnyiga, lwaki nsiba feesi? Nga gwe mulimu ogulabirira famire yange, gwe mulimu ogulabirira abaana bange, gwe gumbezezzaawo, gwe gugenda okuntuusa ku buwanguzi oba kw'ebyo ebintu bye ndubirira, sina kye ndina okusingawo. Mukwano kadama se kadama si kivumo, kitwale nti gwe mulimu gwo. Omulimu gwonna gw'okola okubeera successful winner, olina okubanga wenyumiriza mwogwo omulimu gwo gw'okola. Oba oli aguvumirira oba toguvumirira, kasita mwoggye ekyokulya. Abantu bangi bali eyo begomba okubayitako bakadama, begomba okubayita basekadama, naye nga bambi talina busobozi, naye ate nga gwe okiri muto kyagala oba nga bwe bakyogera kikuyisa bubi. Nkusaba ekintu ekyo kyeggyemu, sigala ng'okola emirimu gyo. Woli wakuyita kadama, gwe engeri gy'okitwalamu kirabe bulabi, naye wonna kitwala nga kiri oba ngambe nti ngwa kigulumiza nnyo nti kivumo. Nze ngamba oyinza obutayanguyira mirimu wamu n'okutuukiriza oluusi kw'ebyo ebirooto byo by'oyagala. Kuba omulimu gwonna gw'okola, omuntu okubeera successful wena mu bulamu bw'ensi eno, yagala omulimu gwo gwenyumirizeemu. Kuba abantu bizinensi mu maaso okitegeera. Nze ndi wano wakadama sibwevuma, obwakadama sibwevuma. Obwakadama si bwevuma n'omulundi n'ogumu. Bunkoledde ebintu bingi, bumpadde ebirungi, mbufunyeemu ebirungi. Kati kadama terikyali linnya wabula ngambe nti gwe mulimu gwange, gwe mulimu. Omulala kyalabanga ekibi nkyenyumirizaamu. Nkusaba mukwano nawe okyenyumirizeemu. Wenyumirize mu bwakadama bwo, wenyumirize mu bwasekadama bwo. Bwe bugenda okukutuusa ku buwanguzi bwe waluubirira edda, bwe bugenda okutuusa ku buli kintu ky'oyagala, azilongaza ensimbi eyo gikutte bulungi. Ebiseera ebisinga tukola emirimu, nze nali e Uganda by the way, nalina ka restaurant. Naye ng'omuntu ayinza okujja wonna akujerega, naye mwatunze nga sifaayo, ng'omulimu ogwo gumbeezaawo mu buli kimu kye mbeera njagala. Naye ate nga wayita ekiseera naye ajja n'akugulako ekikopo kya chai, omulimu ogwo gwavumye, okitegeera. Nze saasibanga busungu era nga buli kimu nkikola ndi musanyufu, nga ngamba kasita ngufunamu ssente sisabiriza, ate kimanyi guba teguswaza n'obwakadama bwote w'oba obulaba. Tosiba feesi, kola ng'oli musanyufu. Omuntu bw'akikuyita mwanukula enasanyumuddemu bulungi, as long as ofuna ssente, si bwe kiri? Sisuubira nti omulimu guno mulimu mubi nga we tuwulira giri emirimu emirala ejja banneekolera, simanyi neekolera gyange, okitegeera. Guno mulimu teguswaza, bangi bagulimu, abasoma n'abataasoma. By the way, waliwo n'abantu nga yasoma n'atuuka ku yunivasite n'atikkirwa, naye ng'ayagala okujja okumuyitako kadama, naye ng'oluusi talina busobozi. Olwalwo kye mbadde nzize okusharingako nawe mukwano. Ngenda kubeera nga nsharinga ebintu bingi nammwe ku channel eno, subirako business tips.
subirako kiyumba tips ababeera bakadaama, ngenda nga kuwa eddagala ly'okozesa mu nnyumba eyo ng'olwaddoba nga ofunyemu enkenyera yonna azirongazi kiko tekyawukana na ddiini okitegeera kuba mulimu ebintu nze benzikirizaamu ne byesikiririzaamu. Tugenda nga kubeerako ne tips za relationship, tugenda nga kwogera ku bintu bingi nga bwe tuli bakadama twajja kukola twetaaga okukola businesses. Twogere ku bya business ate bwe tunaava mu bya business twetaaga amaka okitegeera. Kye nkusaba mukwano okukona akade aka notifications nga buli video yange gye nnaateekayo ntego ojja okubeera ng'osooka okugiraba ogifunire mu budde. Akade ako ojja kasanga nga kali mu personal kateeke mu oro. Video zonna ojja kuba ng'ozifuna buli akanagenda ku channel eno notification ojja kuba ng'ogifuna mangu. Mbagala nnyo mikwano kadama. Sekadama mwe bale kuba bame bakozi, mwe bale kuba bakyala bakozi. Mbagaliza buwanguzi, neyagaliza buwanguzi, inshallah. Nsaba Allah, fena tumalire ebyetaago byaffe, anti era akkirize emirimu gy'emikono gyaffe. Bamikwano, nsaba liking video yange, nsaba ogisharing, osobola commenting n'ekibuuzo kyo, oba naki ky'oyagala njogereko, kuba nnyinza okuba nga gwe ky'oyagala oyinza okuba ng'oyagala nkyogereko mu bwangu ate nga kisobola obutajja mu bwangu. So onaabeera okomenti nze mu comments zange nja kuba manya nti oli mu bwetaavu nkisose mu bwangu. Kiyinza okuba nga mu programu zange nte kiri walako kitegeera. Mbagala nnyo bannange, simanyi na kumanya naye nga musigale nga mulemerako awaganye, sigala ng'olemerako. Buli w'olemera ku kintu omaliriza n'okiwangula, naye w'ofunamu obuzibu n'ogamba kino kiganya teka nkwate ekirala anti oyinza obutamalako. So kalemereko emirundi ng'esatu buli kimu kuba kulemerako okukiwangula. We awaganye, weekwase Mukama Katonda ky'ekisumuluzo kya buli kimu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Mbagala nnyo mikwano, ante tulabagane mu video yange enaddako inshallah.